Weewaawo tukakanye emmeme zaffe n'ebiyungo byaffe twegayirire n'okwewonga eri oyo kiwa mirembe Dunda nnyini byonna. Nabwe gutyo twatule ettendo lya kyetonde Katonda nga tugamba nti Tonda munene, Tonda munene, Tonda munene. Tuwulidde eddoboozi lyo nga litukoowoola ne tukkiriza okuweereza n'okutendereza. Ayi kyetonde Katonda, yamba wonya ezzadde lyo lino litegedde. Ayi kyetonde Katonda, yamba wonya ezzadde lyo lino litegedde. Ayi kyetonde Katonda, yamba wonya ezzadde lyo lino litegedde. Ayi kyetonde ka wanga eyabaawo n'eggulu n'ensi mu n'ensimiko z'emibiri gy'omusanvu, egyo egimaamidde olubaale lwonna era nannyini biragiro eby'obuyinza, apima ebiseera n'okyusa emirembe gy'ebiramu, ne kibeera ng'oluyiira lwe lwokya ensiko mu biseera eby'ekyeya. Ayi Tonda eyakisa omubiri gwe eri amawanga gonna, eyajjuza okuwuuma kw'omu bbanga, eyayambala omuliro okubeera ekitiibwa kyo, tukwegayiridde ffe abaddu bo n'abazaana bo be walonda mu kiseera eky'obusungu obungi okubeera abaweereza bo. Tugondezza emitima gy'abo abafugibwa n'abafuga bawulirenga ebigambo ebibategeezebwa, bakkirize basobolenga okulongoosa ebyo ebyakolebwa n'obuyinza bwo. Olwo nno kibeerenga weewaawo kyetondeke weetonda wekka na wekka, kibeerenga weewaawo ayi wanga, kibeerenga weewaawo ayi wanga, kibeerenga weewaawo ayi wanga. Saalongo, tukusaba owulirize okwegayirira kwaffe
okuva eri Kabona Sekate n'omuzaana wo omutangaavu Nakatudde basobole okutuwonga eri omutonzi mukadde kano weewaawo. Ayi kyetonde Katonda wanga kano ke kadde okwewonga gy'oli ffe abaana bo ab'obulenzi n'ab'obuwala bakabona ne bannabbona bajjajja b'abaana abakumamu n'abaseesa jjajja tufukamidde wano nga tumenyemenye ebiyungo by'emibiri gyaffe ng'ate tetukomyewo okwongera tumenyemenye n'emmeeme zaffe. Ayi Ssaalongo nga tukwegayirira gwe Guludde ne Sserubaale osse ekisonyiwo ebiriwo ebyo bye tukoze ebitali bya butuukirivu. Tukwegayiridde mu kwogera mu kusobya wonna tusobezzaawo okulaba kw'amaaso gaffe entambula y'ebigere byaffe ku nnimi zaffe osse ekisonyiwo ku lw'omwana w'omutukuvu Swamala Musoke. Ayi bajjajjaffe laba tukowoola emyoyo egyo egy'obutonzi omuli jjajja Kiwanuka omuli jjajja Nabamba Kawagga n'abalala bonna. Ayi omutukuvu Swamala Musoke leka batuwe okumanya n'okutegeera n'okwongera okutukulaakulanya. Buli omu ali wano alina embeera gy'ayitamu, abalala nga beetaaga ebisale by'amasomero g'abaana baabwe, abalala beetaaga ebisale eby'enju mwe basula n'entalo ezitali zimu ezitwetoolodde. Ayi omutukuvu Swamala Musoke kakkanya emmeeme zaffe otuwa okumanya n'okutegeera oyongere okutukumaakuma n'okutukulemberanga mu lugendo lwaffe olw'obulamu. Tukwegayiridde nnyo osaasire ezzadde lyaffe oliwo obulamu okumanya n'okutegeera. Kuumira ezzadde lyaffe mu masomero gye bali, okuumire abakyala baffe mu maka ku mirimu gye bakolera ne yonna gye batambulira n'abaami. Ayi jjajjaffe omutukuvu Swamala bw'otyo tukuumenga tulemenga okukyama okuva ku biragiro byo newankubadde okukyama ku mukono ogwa kkono newankubadde ku mukono ogwa ddyo. Tukwegayiridde nnyo ku lw'ensi yaffe Uganda. Ayi omutonzi osse ekisonyiwo ku lw'abakulembeze baffe nga tukulembeddwa Ssaabakabona Jjumba Lubawa Ligaweesa awamu ne maama President General Sengakula Nnama. Twongera okubawonga mu mikono gyo, olukiiko lwa High Council, bakabona ne bannabbona bonna, ebitongole byonna ebikola enzikiriza eya tondizimu faith. Ayi jjajjaffe nga twewaddeyo okuzawula omwana w'omuddugavu sa ekisonyiwo gye tuli sa amaanyi go gye tuli oyongere okutukuuma okutulabirira okutuwangaaza owangaaza abakulembeze baffe abo oyongere okubakulaakulanya n'okubawa obugabirizi enzikiriza eno esobole okutambula tusobole okuzawula omwana w'omuddugavu. Ayi Tonda Namugereka tubikusabye nga tuyita mujjajjaffe omutukuvu Swamala Musoke awamu ne maama Naamala. Era ffe bwe twogera ku linnya lyo gwasingiridde kyekiva tumenyamenya ebiyungo by'emibiri gyaffe ne tussa n'ebyenyi byaffe ku ttaka ne twatulamu ettendo lya kyetonde Katonda nga tugamba nti ogulumizibwenga otenderezebwenga owebwenga ekitiibwa amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago. Ayi kyetonde Kawanga gwe yatonda eggulu n'ensi nga tuzze wano ffe abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi Ssaalongo nga tuzze okwogera ku bulungi bw'erinnya lyo. Ssaalongo era nga buli omu azze gy'oli okubanga asobola okumanya n'okutegeera. Ssaalongo nga tukusaba ogolole omukono gwo okubeera engabo yaffe era nga Ssaalongo buli omu avudde gy'avudde nga aleseyo abaana be aleseyo famire ye nga azze okubanga akusinza olunaku lunene olw'omukaaga. Ssaalongo buli omu era nga tukusaba okyuse wabadde ennaku waddewo essanyu, awabadde okukaaba waddewo essanyu, abadde obwavu waddewo obugagga. Ssaalongo obeere omuyimirize waffe mu buli nsonga totuleka kugwa, yongera okutuluŋŋamya. Era nga nkoolaba maama Naalongo mwenna, maama Nakayima, maama Nabuzaana, mwe abayimirize b'ensi eno nga mbasaba mutuze ku ngozi zammwe ng'abaana b'endeemu. Mwongere okutukumaakuma, mwongere okutuluŋŋamya, mwongere okutulwanira entalo zonna ze tulwana mubiri ne mwoyo. Awo nno kwe okusaba kwange
bwe tunayogeranga ku linnya ly'omugulumivu okira ebigulumivu tunassa ebyenyi byaffe ku ttaka ne twatuliramu nti ogulumizibwenga otenderezebwenga owebwenga ekitiibwa amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago weewa
agulumizibwenga, atenderezebwenga, aweebwenga ekitiibwa. Yenze omuzirango mwanje bamweyana. Ekyawandiikibwa ky'olwaleero kigamba nti tusobola tutya okukuliza abaana baffe mu buwangwa bwaffe n'enzikiriza. Tusobola tutya okukuliza abaana baffe mu buwangwa bwaffe n'enzikiriza. Nakumanya nga tonnazaalibwa, ne nkukuza mu mwoyo, empisa, obulombolombo. Olulimi lw'ennono z'abajjajjaabo biri eri abakuza b'omubiri. N'atambulanga naawe obudde bwonna obutava ku lutembe lwange. Bw'atyo bw'ayogera omwana wa Ttonda Namugereka Ssewamala Musoke. Yakisengeka mwoyo wakibeera mu kiwuliro kikwate ekigambo. Wulira eddoboozi eryo, wulira ekigambo kyekyo. Ayagala kikwate kikubeeremu, kirimu ebirungi bingi. Wulira eddoboozi eryo, wulira ekigambo kyekyo. Ayagala kikwate kikubeeremu, kirimu ebirungi bingi. Ababaweddemu amaanyi, ababaweddemu essuubi, mu kigambo mwe muva obulamu, kiwuliro kikwate ekigambo. Ababaweddemu amaanyi, ababaweddemu essuubi, mu kigambo mwe muva obulamu, kiwuliro kikwate ekigambo. Wulira eddoboozi eryo, wulira ekigambo kyekyo. Ayagala kikwate kikubeeremu, kirimu ebirungi bingi. Wulira eddoboozi eryo, wulira ekigambo kyekyo. Ayagala kikwate kikubeeremu, kirimu ebirungi bingi. Oyo alikyawa ekigambo, n'okumanya nakwali kukyawa, n'okutegeera kugaana kuba mu kigambo mwe muva amagezi. Oyo alikyawa ekigambo, n'okumanya nakwali kukyawa, n'okutegeera kugaana kuba mu kigambo mwe muva amagezi. Wulira eddoboozi eryo, wulira ekigambo kyekyo. Ayagala kikwate kikubeeremu, kirimu ebirungi bingi. Wulira eddoboozi eryo, wulira ekigambo kyekyo. Ayagala kikwate kikubeeremu, kirimu ebirungi bingi. Atenderezebwenga, agulumizibwenga, aweebwenga ekitiibwa. Bannaye tusanyusa okubalabako. Nsaba tukubire abato mu ngalo ez'amaanyi. Omuto tokuba. Weewaawo. Kandaba abato ababaddewo mu kuyigirizibwa kwa leero. Omuto ng'obaddewo ku makya. Yimirirako waggulu. Omu, babiri, basatu, bana, batatu. Tweyanziza mutuule wansi. Nsaba bazadde b'abaana bano tuwanike ku mikono ababaddewo ng'omwana wo abaddewo. Tweyanziza, tweyanzige. Mwebale nnyo kwagazisa baana, nzikiriza. Obutakoma okwo n'okubasomesa
ennono yaabwe. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Wabula n'abo abatasobodde kubaawo tubasaba omulundi oguddako mukeere. Leero abakedde ngenda banoonya mbalabe bo nga bo. Nkulisaayo abantu be twali nabo emitiyana ku lunaku olwokuna. Twali mbutabiriza bw'emitiyana era nga RDC yatwaniriza bulungi era n'abanga ebintu bingi ebyayogerwako, naye okusingira ddala ensonga enkulu ezaali zitututte ne muzeeyi nazo twazitaanya. Taata kulikirayo ddala. Nkulisaayo Kabona Sekate, Kabona Kakata taliiwo, Kabona omukulu w'essinzizo Yibanda Kakoma Kayizi ka kutunda inensiko. Ayina amannya mangi. Mukama wange nawe kulisaayo. Omulama gwa leero gugamba tusobola tutya okukuliza abaana baffe mu buwangwa bwabwe n'ennono yaabwe ne tubaagazisa n'enzikiriza. Gwe mulama kwe tugenda okutambulira. Lwaki? Tugenda kutambulira ku mulamu ogwo olw'ensonga nti ekituufu kiri nti abasajja abaawamba ensi yaffe okulaba nga essaawa zino babadde b'amaanyi, kuba kati tebakyali, tubatwalaganya. Babadde b'amaanyi lwa nsonga information bagisimba mu baana nga bakyali bato ddala. Baakola ki? Abasajja abo kye baakola ekisookera ddala baawamba bazadde baffe. Bazadde baffe baawamba bawambe. Tebabaagazisa nzikiriza ezo nga baagadde. Abasajja abo mu kuleeta eddiini zaabwe wano kye baasooka okukolera ddala bawamba bazadde baffe. Era enzikiriza ezo baazibaagazisa kifuba ddembe. Kati omuzadde oyo eyawulira obulumi obwamutuukako yakkiriza obulumi obwo buleme kutuuka ku mwana we. Batya mu kuleeta amadiini gaabwe ago baasooka ne bagasomesa abazadde baffe eby'emirembe ne bagagaana. Bwe baagagaana eby'emirembe ne beebuuza tugenda kukola tutya okulaba nga ensonga eno tugibasiigako lwa mpaka. Bawamba bazadde baffe. Abamu baabasibanga emiguwa, baasima ebinnya ne babaziika nga balamu ddala. Omuzadde oyo yawulira obulumi obw'amaanyi nga bumukutteko ku mutima, yavaayo n'abagamba nzikiriza Yesu. Naye ng'amukkiriza lwakuba nti kye bamutuusizzaako tayagala kituuke ku mwana we. Y'ensonga lwaki bakkiriza enzikiriza ezo okututuukako wano. Naye naffe essaawa zino tujja kubanga tujjira nno ddala. Ekituufu kiri nti kye mwawamba ku bazadde baffe ffe twakyeddiza ate tukiyina mu ttaano lwa nsonga nti mwabafuga lwa butamanya ebintu ebimu, mwabibakaka. Naye kati ate ffe abamu tutegedde era tutambuddeko, kuba tubaddeko mwaga amadiini, ffe tuvuddeyo lwakubanga tutegedde kituufu, wabula tetukakiddwa kuvaayo. Tukikubireko mu ngalo abakitegedde. Tewali kintu kinyuma nga kubanga abaana tubawadde akantu ke tuyina akatono ne tutabawa bintu. Makulu kyagali mu ekyo nti twafuna ekizibu ffe ng'abaddugavu kiri kimu. Abaana tubawa bintu, tetubawa kantu. Bwe njogera kantu ntegeeza ki? Akantu kyekyo ky'owulira munda mu mutima gwo, wabula kye batakusiigidde. Naye ffe abaana tubawa kye batusiigidde. Kuba singa nnyimusa mu kooto ono yimirira, kino ki? Simu, tuula wansi.
abaana tubayigiriza nnyo nti kino kintu, wabula singa mbuuza mukoota nti kino ki, naŋŋamba eyo mmeeza, aba mutuufu lwa nsonga kyasomeseddwa. Naye singa atuula ne yeebuuza nti naye kale emmeeza ngiraba, naye emmeeza eyo eva mu ki? Emmeeza eva mu ki? Nga tennafuuka mmeeza, yayita mu mitendera ky'okufuuka emmeeza. Nkiddemu? Tukitegedde bulungi? Yava mu mitendera ky'okufuuka mmeeza. Abaana tuleme basomesa what is, tubasomese why is that like that, lwaki ekyo kiri bwe kityo, so si kiki ekyo. Kuba essimu eno agimanyi, naye tamanyi lwaki simu. Mumanyi lwaki? Nti essaawa zino, taata otambuddeko, abasajja abazungu kye batukubira kiri eki, boogera lulimi lwabwe era tebakukkiriza mu nsi yaabwe nga tomanyi lulimi lwabwe. Tekisoboka. Omuchina akukkiriza ewaabwe nga tomanyi lulimi lwe? Tosobola. Kubeera okumanya omuchina byakola olina kumanya lulimi lwe. Kitegeeza nti omanya olulimi lw'omuchina ogenda muyingira munda omanye essimu agikola atya. Naye ffe baatuggyako olulimi lwaffe. Ne bye twali tukozeeko ebitono, ffe abategedde ekituufu, ffe tugezaako bizza ku maapu. Lwaki? Alina akakoofiira ak'olubugo. Embugo bajjajjaffe ze baayambalanga. Naye omulembe gye guzze gukyuka, tetuganye enkulaakulana tugyagala, naye n'ekyaffe tukisigaleko. Tukitegedde bulungi? Juzi nali ne sisita wange, mukulu wange. Nangamba nva ku church kusaba. Ne mugamba yeekulikayo. Ne mbuuza naye, ku church eyo muwanga omundabiddeko? Nanga ate muwanga yani. Ne mbuuza kale ate lubowa. Nanga lubowa? Lubowa bye biki? Ne mugamba kale jjajjaffe kiwanuka omulabyeko. Nanga tombuuza oyo sitaani. Ne mugamba okay, tugende mpola mpola. Ne mbuuza ate Peetero, nanga Peetero abaddeyo. Ne mbuuza ate Yokaana. Nanga ne Yokaana tubadde naye, bonna tubadde nabo. Ne mugamba ne mbuuza owuliddeko ku ddoboozi lya Yokaana? Ndiwulidde mu mutima. Ne mbuuza ate erya Yesu. Nanga nalyo mu mutima mweliri ndiwulira. Ne mubuuza ate bw'otuula awo n'owulira erya jjajjaawo owulira otya? Mbu oyo sitaani. Naye ekituufu kiri nti Yesu ayogera ewaabwe mu kyaki zaabwe, naye ayogerera wa? Munda mu mutima, tasobola kuvaayo kwogera. Oba tukitegedde? Owaabwe akomawa? Naye ate owaffe atuula wano n'agamba nti Peter oba muwanga ekyo kyokola si kituufu. Ekituufu olina kikola otya? Ekituufu olina kikola bw'oti. Ekituufu kiri nti abo abasajja baakwata obwongo bwaffe era batufugira ku kuba nti bo batukozesa kye baagala. Gwe omuntu n'akujja ku lusozi wava eddoboozi, w'osobola okugenda n'oliwulira nga lyogera, naye n'akutuuza wansi w'ekifaananyi ekiteenyenyanako, era gwe n'oba nga totegeera. Kati nze nno kambanyumizeyo ekintu kimu. Ntera okugendako ewa jjajja, alinawo bazzukulu be bangi, naye ntera kugendayo lwa Sande. Ne ntuukayo ne mubuuzaako. Abamu abazzukulu sibasangawo nga bali ku kyaki, ne mbalinda ne badda. Kasita badda ne bambuuzaako, ne mbaddamu. Naye kyenkola kye kino. Omulamwa gwaffe gugamba nti tusobola tutya okwagazisa oba okusitula abaana abato nga bali mu nnono yaabwe n'obuwangwa bwabwe. Ekino nno kibuuzo, era ggwe wenna omuzadde ali eyo ddayo ewaka okyebuuzeeko. Kubanga bwe ntuukayo
abavudde ku church nga mbayita n'abataagenze. Ngenda n'ebyokulya byange, soda, buswiti, buki nga ntuukayo mbayita mwenna bagamujje. Ani nani abagenze ku church nga bawanika emikono. Atawanise gwe mbita ne munga kati jangu mukoota bino byonna bibyo. Tukitegedde. Mbimuwa mugamba nti Yesu muyaaye, Yesu mubbi, tumukkiririzangamu era bali abagenze ku church tobawa. Naye mbimuwa jajja waabwe talaba. Ne mbimuwa nga alaba bwe nvaawo embooko ziri ono. Naye lwaki? Ono mbimuwa mugamba wabula ate wenfissaawo obudde naye munnyonnyola. Ekyokumunnyonnyola nga kitadde ebbali nabo ne mmala n'enkola ki? Ne mbannyonnyola. Era bannaye mbasaba abazadde bwe mutuuzanga ewaka abaana bammwe mubagambe Yesu kisiraani yajja kubba, yajja kutta na kuzikiriza. Bye bintu bye yajja okukola. Kuba bo baakikyusa mu Bayibuli ne bakiwandiika bulala. Ne bagamba nti sitaani yajja okubba, yajja okutta n'okuzikiriza. Naye tugende mpola. Abaami abo mu kuleeta eddiini yaabwe kuba bagaa twali tusinza sitaani nakati abamu bakyakyogera. Mu kuleeta eddiini yaabwe wano tebaasangawo muntu n'omu wabanga sitaani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Kale eddiini yaabwe baagigamba baani? Akitegedde kuba mu ngalo. Eddiini yaabwe baagigamba bantu be baasanga. Ekitegeeza nti bo badraftinga ekintu kyabwe mu foomu mwe baali bakyagala. Naye twagala obbategeeza nziramu bbaga tukola ki? Tujja. Tukitegeera bulungi. Kubanga ekituufu kiri nti abaana bano abato tubakuza ne tubakuliza mu famire za njawulo. Wabula waliwo ebintu bisatu abasinga be tutassaako maaso naye nga by'ebintu ebikulu ennyo ebisalawo omwana kikyagenda okubeera mu bulamu obw'ensi eno. Ekintu ekisookera ddala omwana biki byakula alaba. Ekyo kimu. Ekyokubiri omwana biki byakula awulira. Ekyokusatu omwana biki byakula asoma. Tukitegeera. Waliwo bazadde baffe abawangaalira ku mizigo. Ng'omuzigo guliko abapangisa nga 15 layini y'emizigo. Naye ono afuluma ayambadde essaati, ono afuluma yeesibye ettawero, ono afuluma tayambadde, oli afuluma ayomba n'ebbaawa mukasukira bidomola, ono afuluma balwana beesikasika. Olwo omwana alaba. Era ajja kukula akimanyi nti omukyala omwana ewaka omwana maama ne taata balwana. Ekyakula kimuli mu bwongo lwa nsonga akiraba. Ebigambo bye twogera twagala kukuza mwana ng'amanyi ki ekituufu. Abazadde abaana tubabuulira amazima. Nga bw'otuula n'obuulira omwana ow'emyaka 18 nti ensonga bweti ne bweti bwetuukawo okola kino na kino na kino. Waliwo ebigambo eby'ensonyi naye ng'ate waliwo emyaka gy'abaana egiba gituuse obbiwulira. Olwo omwana oba okutta ekantu k'olina mu mutima ng'omuwadde. Kuba ekituufu kiri nti ebintu biggwawo. Sobola okkeera ne nkwata ssente ne nziwa mukooda oba ne nziwa musoke oba ne nziwa omwana yenna. Naye ssente ezo agenda azigulemu ekyokulya. Wabula ate singa omala omuwa ssente ezo n'omala n'otuula n'omugaa nti naye olaba nti enkya tugenda ffembi ku mulimu. Okulenga oyiga. Okulenga otegeera nti omwana anoonya ssente. Tukitegeera. Nsaba Katonda w'abajjajja abampeera omukisa n'ebigambo ebyo. Mwongere obugalo. Abayonza muwerekeze oluyimba. Weewaawo.
otyo rasita jangu obugalo ampuliriza leero ekitulese iruma nnyo temulina ssanyu banyumize byaffe ebyaliwo obuwangwa bw'omuntu n'ennono byaliwo nnyo banange twajjirwa abafuzi b'amatwala bajja wano kubisoni kutubana kututta bajja n'amadiini batwawule era obuwangwa byaffe tusule era ddala bakikoze muzuukuke tudde omugeeka tusamire. We are loco, Jaja Yogena. We are loco, two-time nyanja. Tuli balogo, tusamira lubale. Tuli balogo, Jaja Wamde. In a language, non-cho language. Grandpa is Jaja, rock your language. Look out this time back to nature. We've got one Jah, different culture. Tusituke abaddugavu tutambule ebyobuwangwa tutumbule buli omu mu buwangwa n'ennone yeeka Bamumadini g'abazungu, kigali ky'abazungu, bakulubale w'abazungu, obuwangwa bw'ekizungu, obulimba bw'abazungu, nzikiriza entuufu. Bamumadini g'abazungu, kigali ky'abazungu, misimu gy'abazungu, obuwangwa bw'ekizungu, obulimba bw'abazungu, nzikiriza entuufu. wulira abanyolo Biro bino abanyolo tunagiriza obuwangwa. Biro bino abasigazi ohala basomesa y'omuntu mumaizi talikya n'enju tehangana itaka otali mu buwangwa bwawe obula akikigaruka obuwangwa bw'omuka omuntu mu maizi talikya n'enju tehangara itaka otali mu buwangwa bwawe obula akikigaruka mu buwangwa bw'omuka. rasita Bweza, we not free land. Set your knowledge back to the roots and play by traditions and culture based on Jaja. Bweza, two-time enyanja. Tusituke abaddugavu tutambule ebyobuwangwa tutumbule buli omu mu buwangwa n'ennone yeeka Bamumadini g'abazungu, kigali ky'abazungu, bakulubale w'abazungu, obuwangwa bw'ekizungu, obulimba bw'abazungu, nzikiriza entuufu. Bamumadini g'abazungu, kigali ky'abazungu, misimu gy'abazungu, obuwangwa bw'ekizungu, nzikiriza entuufu. Sebo Ssaabakabona kitaffe Mutonda tulina nabbona waffe ow'esseeta yimukeko omulabe akola omulimu gw'amaanyawo mu sseeta waali wantawaanya ne sseeta ateredde maama oyo atereza nnyo sseeta oyo akola omulimu gw'amaanyi maama gayaazayo omumanyi naye ayimukeko era omula ne mujjeko wa Ssaabakabona bateekeko ddamula bwe tumwanjulira abakulembeze mujja ne mufuna amaanyi ate ne muddeyo ne mutawaanya abo abazungu abaatukola ki nze mpulira essanyu buli ndaba ttiimu gayaaza ttiimu seeta ng'eyingidde waliwo ttiimu buyikwe okuva essenyi agikulembedde aliwa tebannatuuka abavuddeyo muliwa emujjeko waveeyo omu abakulembedde ajje ne nabbonawe nabbonawe abuyikwe jangu naawe taata akuteekeko ddamula sebo taata buyikwe yali yagaana bwe wantuma buyikwe ngende ngitereeze nenkolagana ne jjajja w'abaana oyo buyikwe tuli mu ttaano era essaawa yonna tukutwala omutuuze buyikwe yonna amagombola gonna tumaze okugalonderamu abakulembeze agasinga obungi bane mukikubireko engalo buyikwe wewaali omusajja yali alwanyisa Ssaabakabona gwe bayita muti abasabo n'amasinzizo ge bakabona baabamu baatusabye eddo twegattako era essaawa yonna tubasitula tubaleeta wano mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gwe mukola ekyokubiri guno gwakasigwa kukola ki kyuka mulala omugambe guno si gwa kuzikira bw'olaba akuba wange okyukira omulala ng'omugamba guno si gwa kukola ki gamba lino ejje lya Ssewamala bwe litagoba teridda nga tetukyogedde
bwe litagoba terikola litya. Ekyamazima kiri nti enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, omwana omuddugavu taata yatutumako n'atugamba nti njagala mugende mubuulire enjiri essinzizo lijjule nsobole okuzimba eddala. N'atugamba sizimba ddala ssebo taata, tusaba otuzimbire essinzizo otegeeze omugagga waffe eyo nti essinzizo lizimbibwe lino ligaziyibwe, abantu bajja ne tubeera ku bunkenke. Bantu Batonda mwebale nnyo, mwebalire ddala abazze okusinza, jjajja Mubiru, jjajja Nakandi, jjajjaffe, jjajja Ndugwa, jjajja Kiwa n'abalala, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nze sigenda kwongerako ku bigambo ebyo, wabula taata agenda kujja ayigirize ku nsonga yaffe. Tukuza tutya omutwe gugambye tukuza tutya abaana mu buwangwa bwaffe n'okubaagazisa ennono yaffe. Weewaawo kati muganda waffe asomesezza bulungi, atuwadde ebyokulabirako bingi. Tubonyeebonye nnyo olw'okubanga nze taata wange yali musajja musawo wa kinnansi, naye emyaka gyonna olw'okubanga baalina bye baatukweka bwe baabikola nga twakulira, ate nga bwe tugenda mu makanisa. Kabona Kakome waffe amanyiyo wansi ddala gye nsibuka, ekkanisa eri mu Lujja kaakati ey'abakristaayo. Bwe twagendanga mu kyaki nga batugamba temukolanga bya kitammwe byakola ki, kubanga taata wammwe asinza sitaani, era kyatuleetera okutagala. Tugenze okuddayo okubategeeza. Juzi naliyo ewaka eyo ne bajja okulabira ddala omusajja eyakyuka, ne mbalagira ddala nti nakola ki, ne mbasalira embuzi ne mbayitiramu ne Lubaale abatuuze. Lubaale n'ababuuzaako abalokole bonna ne bajja ne banywa ku soda. Wiiki singa 2 emabega taata abadde mu Amerika, twaddukayoko ne Kabona Kakoma. Bantu Batonda bweza nafuna emmotoka yange awo ne ŋŋenda nayo, ne ŋŋenda ne bakwano bange ne ngabula ekijjulo, ne balya ne mbategeeza ndi wa buwangwa na nnono. Era abaana bange bawumula. Nyinayoko mutabani wange ali eyo omukulu, first born wange, myaka 15. Bw'aba awummudde ngena muleeta wano asome obwakabona ewaka wennyini ewaka ntandikewo essinzizo. Bantu Batonda bweza nnyo. Tulina okulaba nga tuzaawula abaana, okubayigiriza obuwangwa bwaffe n'ennono zaffe. Kyekiva mulaba kitaffe Mutonda amaanyi gaffe kati tugazizza ate wansi eno tugyeyo omugigi ogw'abaana, kubanga byonna bye twagala n'ebitirwa by'okutereeza ffe abakulu bwe tulambika abaana baffe bagenda kukula nga bali cream, bagenda kukula nga balina ebintu bibiri. Ekisooka nga balina Lubaale nga bakkiriza, ate nga basomye nga bayivu, nga balooya, balina amadiguli. Muno mwe mugenda obeera baminisita, mwe mugenda obeera baka palamenti. Manye emyaka 10 egiddako nga kitaffe Mutonda nga bwavuga ekintu kino, emyaka 10 egiddako tujja kuba tulina baka palamenti wano nga bayitirivu nga baana baffe bano. Kitegeeza enzikiriza jja kuba pulezidenti nga butereevu muki mu palamenti ya Uganda. Buli kitulemye kuggusa kijja kugguka. Omusingi tuguzze mu baki, mu baana. Kyekiva mulaba buli ku makya tukeera wano ne tusomesa abaana. Muzadde wange, mukwano gwange, muganda wange, weereza omwana buli ku makya twogera n'abaana bammwe ebigambo bingi nnyo, tubayigiriza ebintu bingi. Ndowooza namwe mudde eyo bababuulirako bye baba bayize. Mu kiseera kino nja kusaba tuyimire ku bigere byaffe, kwayetuwa oluyimba. Jakusimbanga mugongo gwe ekiro n'emisana nja kumuweerezanga sewamala jajja musoke. Gonna dance, gonna dance, gonna dance. Zinyira ku bajjajja abo, zinyira ku sewamala, zinyira ku jjajjawo. Amakagenda sewamala gakume ezadde nina nalyo bateguleeta temitege mibi ow'obuyinza byonna tusaba jakusimbanga mugongo gwe jakutambula ngera naye ekiro n'emisana nja kumuweerezanga sewamala. Mukolo uba boti, uba boti, uba boti, uba boti. Checho, checho.
Kona. Bakulembeze abakuumi n'abasirabo bayaserabako waliyo bambi abatalina misango sewamala bayambe taasa yakusimbanga mugongo gwe ate ng'atambula ngera naye ekiro n'emisana nja kumuweerezanga sewamala jajja musoke yakusimbanga mugongo gwe ate ng'atambula ngera naye ekiro n'emisana nja kumuweerezanga sewamala jajja musoke. Wuba boti kulosa omala. Waawo Katonda wa jjajja balawo omukisa mwetulireko wansi. Nsanyusa okubalaba. Kale jjajja agamba nti banno kye baagala eddoboozi ly'abantu ly'eddoboozi lya Katonda si ye waawo. Nsanyuse nnyo mwebala okujja okusinza budde bwa kaseera kankuba etonyerera naye n'okuzinamu n'okola ki n'ozinamu kati mwenna mutuuyanye. Nyongera okwebaza abantu b'eggayaaza. Maama Gayaaza. Maama Gayaaza erinnya likukakateko mpaka lw'oligenda emagombe nga gwe Maama Gayaaza. Neebaza abantu b'Ebuyikwe, abantu b'Esseeta, Nabbono w'Esseeta, bakabona ne bannabbona, bazzukulu ba Wamala muwanike ku mikono ndabe nga gwe oli muzzukulu wa Wamala. Banaye mbeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kakoma ka kutunda ensiko tumutabaaze mangu si ewaawo. Katonda w'abajjajja abawa omukisa. Basebo ne bannyabo njagala okwebaza maama mukyala Ssentongo omugenzi Namwandu Ssentongo aliriddawo ali bweru omumbo wafulumye mundabye omumbo omuto nga nyingira naye. Omulamwa gw'olwaleero tukoze tutya abaana baffe okuba nga babeera mu nzikiza y'obuwangwa naki si gwe mulamwa. Ekisooka be baana okuba nga bali mu bisulo okugenda mutegeeza basomesa abali ku ssomero nti eno nzikiza ya buwangwa na nnono tondizi mu face. Bwe banaakukyusiza kompyuta bwe bati ezirigisitalinga abantu bagenda kugamba nti enzikiza y'obuwangwa n'ennono eri mu nzikiriza eziri mu Uganda era mu gavumenti ya Uganda mweri. Mukiwulidde? Kitegeeza omwana muggyeko erinnya erya Joswa, muggyeko erinnya erya Petero, muggyeko erinnya erya Yokaana, omwana muggyeko erinnya erya Isimayiri. Tomukkiriza ku kitabo kye kubeerako linnya lya ddiini kubanga olunaatuula ebibuuzo bya P7. Mwenna abalina abatannakola P7 abatannajjuza P7 mbeegayiridde mugende ku masomero abaana babaggyeko erinnya ery'eddiini. P7 kyekiwandiiko ekisooka mu buyivu bwa Uganda. Kyekiwandiiko ekikola ki? Kati fuba nnyo omwana atuuka mu P7 nga tannafuna ndagamuntu naye aba alina nini namba. Aba alina ki? Nini namba. Kakati omwana oyo mu nini namba mwe mubeera amannya ge gonna. Mwandabye olunaku lw'eggulo nga ndi ku passport office. Mwandabye nabadde n'ebisaso ne Nabukeera Jjumba ne Nabisaso nabadde ngenzo bafunira passport. Naye lwaki nagenze eyo? Mba ngenze okusomesa abaliyo nti abaana bano tebaliiko mannya ga ddiini. Era ne bakwata passport ne bazikola bulungi. Oli nambuuza kati muyina nzikiriza ki? Tikebera mu kompyuta yo wandiikamu enzikiriza y'obuwangwa n'ennono tondizi mu face. Mukama we nambuuza gw'obadde tomanyi nti enzikiriza eyo eri registered
eya Ssaabakabona Jjumba Lubowa aligaweesa ekyo mukikubira engalo. Bannaffe gye bali bakimanyi bulungi nti eno nzikiriza yaffe ey'obuwangwa naki kati akaanako omwami yali tannakawa linnya, jjajja nga tannakawa linnya, ne mu kyalo tebannamutwalayo, wabula gwe wamutuuma Fiona, wamutuuma simanyi Pango Kasayo, bwe baba ina, abalala mubayita ina, abalala mubayita ba Jack Chan, mbeegayiridde, abalala mubayita ba Ronaldo, abalala mubayita ba Messi, kubanga muli bawagizi ba mpiira. Omwana tomuteekako ganyanya gotamanyi, kwegayiridde genda omugambe nti okuva na leero si gwe ssira, toddamu kukyeyita gwe Jjumba Lubowa aligaweesa, gwe Nalukwago Namirembe, oba gwe Nansubuga booti, oluusi omwongereko n'erinnya lya Ssengaawe. Mukitegedde bulungi? Ogwo mulamwa gumu nga tonnamusitula muteeka wano, ajja kukula ng'agamba nze ewaffe nakula siina linnya lyaki, ne bw'onooba tonnamuleeta eno ajja kuba amaze okulaba gy'omudirectinga. Eggulo kye kyantutte ku passport. Njagala okutegeeza abazadde nti birth certificate y'ebbaluwa ey'obuzaale. Birth certificate y'ebbaluwa eyaki? Zonna ze mulina gavumenti yazikyusizza zonna. Buli alina birth certificate ey'omwana tannaweza myaka 18 atalina ndagamuntu, muddeeyo ewammwe muwandiise ku nnira omwana akula ayina nniini namba. Agenda okuweza emyaka 18 okumuwa endagamuntu, amannya gano gonna mwe yasomera, nniini namba ye bagimuwa nga wa lunaku lutya lwagwa ku ttaka lw'omuzadde mu ddwaliro, bamuwa nniini namba okuva ku nnira, kwegamba ng'omwana oyo tosobola mukyusa nti wa Jjumba oba si wa Jjumba. Kakati abazadde abakyala mutegere bataata b'abaana bennyini, kubanga ku nniini namba omwana bamuwandiisa mu ndagamuntu yo ne mu ndaga ya taata. Bataata mbasaba omukyala bw'aba ali lubuto ng'atandise okunywa eddagala muwerekereko mu ddwaliro, genda naye. Era bwe mugenda naye ne mubeera babiri, dokita basooka gwe, azze ne mukyala we, azze ne bbaawe gwe basooka. Bw'aba ayingira akasenge eri ewa dokita, nkwegayiridde yingira naki naye, muwe ku keya, agenda azaala akaana kano ng'akayita kakoma kakutunda ng'akategedde nti kaana ddala kaani. Bw'amala okukazaala kasituleko nga mujja mu ssinzizo, kasituleko nga bwe mulaba nkola. Bassebo ne banyabo nze sibateerako bintu bino ku mukutu mbuneeraga. Buli kyokola ng'omukulembeze buba busomesa. Buli kyokola ng'omukulembeze buba buki? Busomesa. Njagala okunnyonnyola ekigambo kino, mugamba ennaku zino nti ayigiriza nnyo ku bakyala n'omwami. Bassebo ne banyabo si kuyigiriza ku bakyala n'abaami, wabula nagenda okuva mu Amerika ng'ekiri mu ggwanga ye musajja eyawasa abaana ba banne 7. Kyekyakola ki? Kyekyaliwo. Kale nno bassebo ne banyabo nga nina okukyogerako ng'omuki? Ng'omukulembeze. Njagala okubannyonnyola nti ezzadde lyaffe lino bwe tunaalikwata, abaana ne babeera mikwano gyo, ne babeera nga baana bo. Njagala okubawa ekyokulabirako, ono mutabani wange n'oli mutabani wange. Mukitegedde bulungi? Ono namubalaga ye yalwala omutima ne bagulongoosa. Ono mutabani wange, naye abaana bano twala obudde ne mbabuuza ono yaŋŋaye taata nina bye njagala okunyumiza, njagala kwogeramu naawe nga tuli babiri, si bwe waŋŋambye? Ne mugamba nalabye waliwo banne, ne mugamba sooka otuule nja kuyita nga tuli bameka. Abazadde muwulirize abaana, si gwe mulamwa gwe wagambye taata? Abazadde muwulirize ki? Abaana muwulirize abaana bammwe. Omwana alina benefit ezenkanankana naawe. Kabona ndugwa gwe okuze, naye abaana bo betwagalamu ekinyusi. Era mwandaba we nava mu Amerika, nze natwala abaana ku ssomero era ne mbateerayo ekifaananyi nga ntutta abaana ku ssomero.
mukitegedde ne mbaterayo ekifaananyi nga ndi mu supermarket mbagulira ebintu mba ntegeeza nti buli muzadde w'osobola kwata omwana wo ku mukono mpolampola n'ennusu zo 5 mutwale ku kikomando mugulireyo ka capati muleke akagaayi nga bw'otambula naye ku mukono abaana mubalage laavu. Wemukota nja kukuba tosembera wendi timuddamu kuboggolera abaana. Omwana ky'omuteekamu wansi nga muto n'okulanga omukanga n'okulanga omutiisatiisa n'okulanga tomuwa keya omwana oyo akukyawa. Muleke akukyawe naye nga gwe wakola ky'oteeka okukola ki okola. Mulekeraawo okusiba abaana ab'obuwangwa n'ennono obbasiba emiguwa ne mubawanika ku miti timubabonereza. Mulekeraawo okwata abaana ab'obuwangwa n'ennono n'omuggalira n'omumma n'emmere bw'agenda ewa pasita nga nti ab'obuwangwa n'ennono bwe bakola era wali olowooza kaliko egyo emizimu agenda kuyisa atya ng'omwana akukyawa. Abaana mubalage laavu era abazadde bannannyini baana bano mubalaga laavu ne mutambula nabo olunaku olw'omukaaga ne bajja mu ssinzizo mubakubireko mu ngalo abazadde. Tunaakola tutya abaana baffe okubanga bakula batwagala? Bw'oyita ku lubaale nkwegayiridde omwana muleke jjajja amulereko. Bw'oba mukyala ng'olinyiddwako nabuzaana lera ku baana bonna. Bw'oba mwami ng'olinyiddwako bamweyana switi abeera naye, biki abeera nabyo, ebimundumundu bino mu bisawo abeera nabyo. Era mutunuulye abaana baagala nnyo abalalu, si bwe kiri? Kubanga omulalu n'omwana toyinza kusanga mulalu alwana na muki na mwana. Kati mwe abaami abalinyibwako bamweyana abaana bawe babongeko kwatako mu nsawo ya lubaale jamu omutwalo guwo omwana agenda agule ku sooda. Kwatako mu nsawo ya lubaale jamu 2 omugaye nti jjajja yakuwadde sente zo genda ku ssomero. Yita ku kawumpuli ayogereko n'abaana bo. Yita ku mukasa, yita ku lubowa. Omwana oba akulemye okugayidinga mugayidinge ng'oyita lubaale ajja mwagazisa gwajja kuleka okutya atye jjajja awe jjajja ekitiibwa era ategeere nti daddi wange nja muwaabirako ewa jjajja. Okiregedde? Kubanga ensonga era ategeere nti daddi wange mami wange kaninde jjajja bw'anaatuula ku mami nja kugamba jjajja nti mami takyatuwa mmere. Mutegedde? Awo abaana bagenda kuddayo baagala ennono naye abantu b'ennono muboggolera nnyo abaana. Bakuba balwadde bange bazze timwetegedde nti ndi wa jjajja. Tojja wa jjajja. Saaleseeyo ssente muboggola nnyo. Kubanga ne lubaale yabakwata aboggola. N'emisambo egyabakwata giboggola. Bwe gijja gisooka kukuba ku kisenge mbubategeere mbuwasamira nnyo. Kubanga obudde buki butono endowooza mwamanyiira gyeyendogera ya Ssaabakabona bwe nzija akasimu vaibu eyo nga ogayabadde era ogayabadde aliddawo. Kale tubawa n'omuka ku kisenge n'agukolako emirundi 7 ogenda kufuna ploti mutwe omusuwa gukwate osanga bakulongoosezza. Mukitegedde? Gwe bwogandi bwe neekasuka nenfuula amakulu g'enjiri balaba ntenyofunda agenda kukuba ku sukaali olw'ekiwulira. Bantu bakamwena bweza. Kakati gwe bw'osanga lubaala akola bw'ati gwe tegera nti akyali mu busungu buki bungi nti ffe baani abalondebwa mu kiseera eky'obusungu bungi n'abaana bamutya. Ebintu ebyo bikwata ddati bakadde baffe tusanyusa okubalaba mukulike ekkubo mwebale kujja. Ebintu ebyo bwe bikwata ddati ne bimukwatako munange ebintu ebyo bikubakuba nnyo ddati. Ddati agenda okumuvaako nga twalina omwami nga bamuyita Sande Mayembe. Sande Mayembe yatulanga ku kyalo bakita Kirangira, yafa bamutemaatema. Yatulanga ku kyalo bakita Kirangira eri ewaffe Kooki mu ggombolola y'e Kagamba mu muluka gw'Ekimuli mwe yatuulanga. Sande Mayembe yazaala nnyo abaana ate lubaale yamuwa obugagga bungi. N'agula emmotoka n'azimba amayumba n'azimba Kampala n'azimba Nyantonde. Ku Kampala kuna amakaage gali Ntebe awo Ekitulu Eryantonde ne Masaka ne Lukaya buli kibuga yakiinamu naye ng'alina endaali bw'aba atunudde wano ng'olaba atunudde eno. Era ffe twakula musajja mugagga nnyo ng'alina ssente bwe nasooka okulabira emmotoka eya 12 n'endaba Sahara n'endaba Dayana n'endaba Fuso
n'akuba livansi n'atomera omwana we myaka ena n'afa. Bwe yamutomera abantu bamutulugunya nnyo. Bwe bamutulugunya naye nga mukazi we n'abaana be yalina bakyala be n'abaana ne bayingira ne bagamba ti ffe bbawaffe kubanga abaana be yali abalagirira bulungi naye gye basomera. Sande Mayembe bwe yafa Nakatesa bwe baalikuunawo. Sande Mayembe teyasobolanga kutuula n'ayita amayembe ge n'aganjulira abaana. Nakati abaana ba Mayembe badangana n'ebizimbe bwe kubuulira namuli oli ayinza okubabuulira babeera ku kyalo kimu oli baba namuli. N'akabaati ak'ettegula ke yalekawo ewaka wasebuka naye nga yali asinga ettaka awo. Kiki Sande Mayembe singa akwata abaana be n'abateeka mu nzikiriza singa buli kintu kye kyakola ki? Muddeeyo mugambe bajjajja b'abaana bonna babeere mu nzikiriza y'obuwangwa naki n'ennono yesobola okukuuma ebintu byabwe. Bannabwikwe muddeeyo mutegeeze abasawo bammwe babeere mu nzikiriza eno ti okusamira ne bw'oyita kulinga mufu yawunya essaawa yonna bagenda kuziika kubanga fe obusamize situtya kufa kubanga ekitutuulako mizimu si bwe kiri. Kitegeeza ffe tusinga okulisipekitinga abafu kuba n'okutuloosa batuloosa bagamba atamanyi nnaku y'emagombe tawa mufulugugo. Waliwo ali wano nga talina kifundikwa kya jjajjaawe lwe lubugo lwe baba bagamba si luli olw'okuteeka mu ttaka. Atamanyi nnaku y'emagombe tawa mufu mu ki lubugo. Gw'atamanyi nti tolifa towa muzibu gwa jjajjaawo kifundikwa. Kabona se kati oguwa kikooyi kubanga ewammwe e Rwanda okimanyi bulungi nti basiba kiki kikooyi. Kakati atamanyi nnaku y'emagombe yatawa muzimu kitiibwa. Ffe tuli baana ba miki ba mizimu. Okwentoola okwentoola wulira okwentoola gajja oli muzimu ddala. Okwentoola okwentoola bammalako emmere. Okwentoola gajja oli muzimu ddala. Okwentoola oli muzimu amuwongerwa olubugo. Okwentoola gajja oli muzimu ddala. Okwentoola okwentoola omuzimbirwa ennyumba. Okwentoola gajja oli muzimu ddala. Okwentoola okwentoola ekukondera engoma. Okwentoola gajja oli muzimu ddala. Okwentoola okwentoola emwana mulungira. Okwentoola
muli kansaze nga gwoka konyeeko siewaawo bw'obeera n'abakulembeze bo nga mikwano gyo ng'obamanyi n'amannya gaabwe ogamanya kyetuba tugaati emirembe n'okwagalana bibeere gye mukola ki nange bibeere gye nkola ki era bw'oba obuuza munno n'omugaa nti atenderezebwenga agulumizibwenga aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo muzzeeko nti emirembe n'okwagalana bibeere gy'oli nange bibeere gye nkola ki okwagala kwa jjajja Katonda weeyolesa ng'atonda ensi kubenga naawe tukweyagalize nga lunyerera okwagala kwa jjajja Katonda weeyolesa ng'atonda ensi kubenga naawe tukweyagalize nga lunyerera emirembe kibenga naawe nkwagaliza gitwale bambi kibenga naawe kubanga nange njagala owulidde omukwano oguli mu nzikiriza kubanga mwe nnyimba muziwulira naye muyinza okuba nga temumanyi makulu gaazo yensonga lwaki neebaza kwaya kati okwagala okwo kwonna kukyuse okuteeke ku baana bo banaabeeranga abataano banaabeeranga abasatu onoosookanga n'abangunjuuyo olina okwagala abaana bo jajja mu biru tekulina sitaani tekulina teri kikugaana lunaku lwakusatu lwotakola lunaku lwamukaaga lwogenda mu sinzo teri kikugaana kukwata abaana bo n'obatwalako ku Seratoni hotel n'obatwalako ku eneyemukono bagitali Samagadens n'obatwalako ku KFC yazze wali emukono n'obatwalako wali ekisoga mu tawuni n'otambulako nabo ne balaba okusamize n'abaddotabo ne basaani bo siewaawo abazadde tukomyewo abaana baffe tubalage laavu tojja kulaga baana laavu nga togiina na maama waabwe siewaawo tajja bakuwa nze wanudde omukazi yayimirira maama w'omwana wange namugaa ti omwana bamumpe mwana yali ali mupifo bamumpe era nze omu Samson simunyumizangako omukyala yantwalako mu probation ewantege mukono yantwalayo naye bwe yatuukayo manyi kyeyagamba mwana muweerera buli kimu kikolo manyi kyeyagamba sisobola kuba musajja oyo mwana wange omusajja alina emizimu alina amayembe ayagala kusaddaka mwana wange bamunyimiramu omuzinano ne basomesa bwenga mulowooza nsangamu bamukola ki yeddunga oyo mulula bali ku yunivasite maama we yampabira ng'ali mu pifu mu piki omwana nannema naye nasigala muwa school fees ekiseera kyatuuka omwana yetaagaddadewe akomyewo ng'agenda mu yunivasite mukitegedde naye nga nawoza ninyini emyaka emeka njagala mwana naye kyeyakozesa yaga nti nze omwana byonna alimpa naye timumanyi kizibu kya musajja oyo musajja oyo ayagala mugagga omwana agenda kumusajja naye bamwenyimirawo nabaga nti ebintu byenjigiriza naye kabona kisekate sikimunyumiza ebintu byenjigiriza mbayigiriza bulamu bwange bwennyini bw'owulira kusomesa ekintu kyemba ntegeeza kyali kitegeeza ki tinali sikyalina mukwano naani na maama we kakati naawe jajja mubiri kyebagenda okukola naye lwaki omukazi yali ayagala kunnumya na buli lunaku abeera akyetonda naye nga kyagenda kulikoti ne fayiro gyeri wadeni era bonna kyekigambo ekigaji omukazi abeere n'abaana ayagala mpumulala abeere nabo era kwenzija okubasomesa tyokwasa omukazi asukako kisiraani kwenzija okubasomesa kubanga mbasomesa kyekola ki mwana waffe atanalugwamu tojali
gezaako togeza kubanga ffe tubirozezaako era twagala okugayidinga omulembe omujja omulembe omutinzikyusansi gusobole okutambulira bulayini ki entuufu kubanga okufuula omukulembeze omulungi bakugerezaako obeera kyakulabirako munfunye bulungi kale tikigaana ku mulembe guno okukwata mwana w'omwono ku mukono n'okutwala n'omugulira akasaawa ka 12 tomanya sente nyingi tizeddanga nyingi gwege nyini z'olyamu enfiri enkoko ku kkubo zikumala okucakala n'abaana baaba kuba omwana ayagala switi omwana ayagala chapati ya 10 kale nnene nnyo omwana ayagala jole jasi si wa 10 oba 2 kajole jasi tambulako naye ku maduuka bakulabe bagambe nti oyo mwanawo kigenda tuyamba abaana baffe okuyingira mu nzikiriza y'obuwangwa naki naye maama n'ovuga takisi n'ogituga n'ogimalako n'ogenda emitala wamenja n'ogenda ebusiya lwaki olunaku olwesande lwotakola lwokola saaviisi ng'omuvuzi wa takisi lwaki otekamu mukazi wo n'abaana bo nammwe limusaalisaamu wadde ya mukamaawo genda ku saaviisi n'ogenda n'otuuka wali ku toto kabona kakoma saaviisi gyonkozeeko n'ovuga n'otuuka wali ku toto n'otumya oyiro n'oyingira mu supamaketi ya toto n'ogulamu buswiti 3 ne mukyalawo n'omusimba keeki yeebi ne bakola saaviisi ne muddeeka okitegedde ne bakola saaviisi ne muddawa ne muddeeka kubanga yeewuwo abamanyi omukwano mwebale beebazanye era mwasoma ne bazanya abami abacakala ne bakyala baabwe ne bw'omusanga ku kkubo teri ababuuza nti ki kye mukola kubanga muli bameka muli 2 okutambula ne ssenga kulannama kyakulabirako okubasomesa nti omusajja ne bw'oba wa kitiibwa otya wali azaala omwana ng'ayimiridde teri yatefukamirira mukyala si bye waawo kakati oba ofukamira buli lunaku nga mugenda enamboole oba ofukamira buli lunaku ekigaana okutambula naye kiki nze seefukamirira mukyala omusa nze sefukami nze kabona sekate nze seetondera mukyala nze sifukamira waliyo omusajja atafukamirira maama gyali basebo ne banyabo naye titujja kubayigiriza kwagala jjajja kwagala lubaale kwagala kusamira nga situbabuulidde omukwano guyinza kujja gutya osanga omuntu nga ye taseka nga tasekangako buliza bw'omubuuza nze lubowa n'ejjembe lyamukwatirayo nga bwe litunula naye bw'atunula otegedde n'omusanga enaasibye ettaafu bw'osiba ttaafu okaddiwa olina okusanyukako mwe timulowooza muzina envi ntintinge ndi mukulu naye eva mbeera bebi kubamba musanyufu okusanyuka n'enjigiriza ne musekamu bwe mutyo ddagala situlesi ekuggwako abantu bajja okusinza sikulya owairibala akubanja omusiraamu ayigiriza mwana adamu bw'onooba ofudde entaana egenda kunyiga embirizi ziyitiŋŋane nga yalinga atalina mizimu waabwe era mwana adamu eyo emaali gy'olina terina gyekutwala bw'ogabisa ddyo togawuli kwegamba abasiraamu bayigiriza batiisatiisa mukitegedde naye omuntu olina okukola ky'oyagala kubanga ffe mu bujjajja emirembe gino gye mulaba egidda bwe tusanga alina enviiri tumanya nti oyo wajjajja bbaamu ne jjajja nabamba nno tasalako
jjajja magatto tasalako. Abo bonna bakawumpuli tibasala nviiri. Abakongozi abasinga mwe timukimanyi nti amaanyi ga Musa, amaanyi ga Petero, amaanyi ga Yakobo timukimanyi nti gaali mu nviiri, bagenda basanyawo babasalako nviiri. Omuntu alina enviiri ategeera bulala kubanga aba abisse ku kitiibwa ky'omutonzi. Era kyovola nti bakabona bano olw'okuba tebalina nviiri tuteekako enkofiira. Tuba tunoonya buyinza buli. Kati alina obusobozi, ng'olina obusobozi obuzikuuma era ng'osobola okuwuliziganya ne mukamaawo ng'onoozikumira mu kitiibwa. Nviiri beera nazo, you are free ate osinze. Mukitegedde bulungi? Naye ssebo njagala nkubulire, omuniga ayinza okuwunya engatto naye n'akuuma enviiri. Okitegedde? Kubanga ebyafaayo biddiriŋŋana. Ebyafaayo bijja bikola ki? Biddiriŋŋana. Naye tujjayo ekitiibwa ky'obutonzi nga tujjayo ekitiibwa ky'obujjajja kyetuva tugiyita enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Munkwasiza bulungi. Tojajinganga omukyala olw'okuba omusanze ayambadde empale. Bw'abeera ewa Ssewamala n'asibako leesu, bw'adda mu kkubo n'ayambala empale, mulembe omutinzi kyusa nsi. Wabula omukyala ojja kusanga mwe mukimanyi nti abambazi ba sariya, abasiba ku maaso, abambazi ba sariya, abakyala b'ebijjolo bibi, teri kintu kimenyanga kyeyo. Oleka omwana wo, n'oleka kitaawo, n'oleka jjajjaawo, n'oleka ssengaawo, n'oleka akumanyi, n'ogenda mu maaso g'omuwalabu gw'otayimirirangako naye. Atamanyi na lulimi lwayogera kubanga omuwalabu bw'aba ayogera aboggola. Naye osanga ku midiya okwo abantu nga bayimidde. Omanyi bakadaama bano teri ayagala. Bambi agenda kunoonya kyakulya, nsaba bamuyita bakadaama. Abakozi abagenda mu biyumba by'abantu abo mubawagire kubanga bannyinaffe bayisibwa bubi. Mukifunye bulungi? Naye osanga omuntu ku social media omanyi bakadaama timutegeera. Bwakukubira essimu n'ayogera naawe ng'ali Buwalabu n'ayimirira n'akugamba nti nyamba nseesezaako mu kyoto, sente z'omusaba zigabanya mu musaala gwe kumpi gwonna. N'agula embuzi, bw'aba agiguze gikozese, musabire. Bw'aba takikoze mutereko akabbaani. Naye osanga bakadaama mmwe. Abaana abo balina ettaffaali ddene nnyo lye bateeka ku ggwanga lino ate balina obulumi bwe bayitamu. Ekisooka amaka gaabwe gafa, Abawalabu babatta nga balowooza nti baagala babbaabwe, n'amalako emyaka 2 tabeera na musajja yenna oba emyaka 4. Bw'akomawo wano naawe omusajja gwe yalowooza okubeera naye gw'abadde aweereza obusente bwe n'omudisappointinga. Bassebo ne bannyabo, kyenjagala okubategeeza, twabadde ku mulamwa gwa abaana nti abo bonna baba balese abaana mubaleete mu ssinzizo. Bwe mubaleeta mu ssinzizo tujja kusobola okuba nga tukwatagana bulungi n'abaana abo. Bwe twogera ku kigambo baana, bwe twogera ku kigambo kuzaala, omwana omuwala tumutegekera kuzaala, omwana omulenzi tumutegekera kuzaala, kubanga okula olina kufumbirwa n'omulenzi akula alina kuwasa. Eddiguli ekola ki? Esooka. Kyova olaba nti essinzizo lyaffe ery'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono erya Ssewamala Musoke, obufumbo tubuteekako nnyo essira kubanga gwe musingi ogugenda okunyweza enzikiriza yaffe. Mbakubiriza musibe ebbona, mufumbirwe, abaami muwase. Abakazi abalungi ndagala namu teziggwa mu lusuku. Bw'oba osusiza emyaka 3 ng'owulira gisusseewo 35 naye nga tonnawasa, bwe budde bakusibe ebbona. Era tuteekateeka okugatta okw'ekikungo. Mbakulisaayo mwenna abaali Emityana, ensonga y'obufumbo mugirowoozeeko nnyo. Si kyakusaagamu kubanga kwe tuzimbira eggwanga ate kwe tuzimbira enzikiriza. Era ndowooza nze mbakoze bulungi nnyo because of ndi mufumbo.
bantu bakatonda bweza. Kale nno njagala okubategeeza nti abaana mubatwongere basinze, abaana mubategeke tubeere wamu, abaana mubaleke bwe tugenda okusoba essaala be basooka okuteekako akabaani ne babaviira. Bwe babagamba nga bataddeko akabaani mutekeemu amakula mu kibbo. Bwe babagamba nti mukole kino ekintu ekyo mukikole. Lunaku lwa 61 nja kusembyayo ekigambo kino. Bwe tufuluma nga bwendi bwenti waliwo ekijjulo kya jjajja Bamweyana. Nga bwe mundaba bwenti sigenda kukyusa byambalo. Njagala kigamba Kabona Ndugu akitegeere. Sigenda kukyusa biki? Ngenda kusala bwenti mpaka ku kyoto kya Bamweyana. Jjajja Nakandi njagala okitegeere bulungi. Olufuluma bwenti ngenda ku kyoto kyani? Abantu bano bonna oba ekijjulo kya bbaamu kirimu empeke z'ebijanjaalo 3, abantu bano bagenda kulyako Sewamala ngambye mwagenda okuyisiza omukisa gwabwe olwaleero. Kati saagala bakeereya, saagala mbazza eno, oludda wano nsibira wa Bamweyana nga mwambaza ng'atugabula akabonero akalaga nti mpa emyoyo ekitiibwa. Kakati nammwe mufukamireko ewa jjajja, museeseemu mu kyoto, buli omu alinnye agende mu mmotoka ye abeggayaza basumululwe. Abantu ekibaleeta wano kusumululwa, abantu ekibakomezaawo ku buwangwa kufuna mirembe egibabuze mu madiini, abantu ekibakomezaawo ku buwangwa kufuna mirembe mu bufumbo bwabwe, abantu ekibakomezaawo mu buwangwa kufuna ssente, abantu ekibakomezaawo mu buwangwa kugaggawala, kufuna mukisa ogutalina buyinike. Kati tuteekwa okusala amagezi nga buli muntu yenna gy'ali afuna. Era nja kusaba ssebo live togijjaako leero nga tugende wa BAM tufulume bufulumi tukole omukolo ogwo buli muntu afune omukisa ogutalina buki buyinike. Abantu abakulembeze baabwikwe Kabona agenda kuba directinga kye tukola. Kakati bassebo ne bannyabo sigenda kuyimbawo oluyimba leero, tugenda kufukamira bufukamizi mbawe essaala kuba okuyigiriza kwange kubadde kuwanvu. Tugenda kufukamira bufukamizi tusabe essaala, abaana bato bateekeko akabaani naffe tuteekeko, bwe tukola ate tugende ku kyoto ewa Bamweyana. Ekitundu ky'okuzaayo amanya sikyogeddeeko kubanga tebakiŋŋambye mu puroguramu gye nnina wano abategesi b'essinzizo. Ssebo Kabona kakoma kakutunda yimirirako. Kabona kakoma kakutunda nyongera okukwebaza entwala gy'otwala mu maaso essinzizo, enkwata gy'okwata mu puroguramu, entegeka gy'otegekamu abasomesa, enkola gy'okolamu emirimu gyo, weebala emirimu. Njagala okwongera okwebaza Kabona Sekate Mulengera. Kabona Sekate Mulengera naawe yimirirako, oyagadde nnyo enzikirizayo ey'omwana w'omuddugavu. Kituufu obadde osoma essaala njiwulidde kuba wano batandika okusinza ng'oledde ntudde mu ofiisi. Essaala ebaddemu egamba nti tulina ebisoomooza bingi. Essaala eyo tekyetaaga na kwogerako kubanga ekigambo ekiri nti ffe baani abalondebwa mu kiseera eky'obusungu obungi. Mbasaba muli bavubuka bato mubeere bavumu, mwongereeko obuvumu, mwongereeko okweyagala, mwongereeko okukola ssente, mwongereeko okulemerako ku nzikiriza y'omwana w'omuddugavu kuba nze nkaddiye. Mbalaamira mubeerenga amaanyi n'obuyinza mu bujjajja, muteekawo omugongo. Enzikiriza eno teyina nnyiniyo, enzikiriza eno mmwe bannannyiniyo. Omuntu yenna takutiisatiisa nti osaba Kabona yanzaala simanyi afaanana bw'ati. Gye nakujja Sewamala gye yanzija, gye nakujja Sewamala gye yanzija eri wansi eka Nabulemu ku nsalo ya Uganda ne Tanzania. Olowooza nzaani? Oti nze muganda ennyo, nze mulungi ennyo, nze amanye ennyo. Naawe gye yakujja essaawa yonna busobola okukya nga gwe Ssaabakabona. Kale teweeyibaala. Ssaaba Katonda w'abajjajja abawe omukisa, mugende mukole emirimu. Ebigambo ebyo mubikwate mubiteeke ku mutima gwammwe. Tufukamireko tusabeko. Ayi kyetonde Katonda gwe wanga, gwe ggulu liiso ddene, gwe Serubaale, gwe ggulu ddene, gwe ddoboozi, gwe Lugaba wa byonna, Jjajjaffe Kinene Batenda,
omutukuvu Sewamala Musoke gwe kijjolooto maama Naamala Namusoke najja kulera nkoowola gwe jjajja Nkunda Kiziba Nyabuti Nyabuzaawula Lubowo lwa Kabombo Birigwa ne Bigwa Nyakaato Nyabusiki Muwanga nnyina Abawanga Nalubaale Muzuula Nkoni atakala kwebyo era gwe Keemara nnya Lwemara Kati Nyabuti Lukoma nnya Lukoma Lukuula nnyina Abakuuzi nkoowola omusajja omukulu Sserwanga Mikwana efa Nakumusana omwana wa mmere kizadde kitamukedde tamumanya nsula omwana wa Nasimbwa Nakakaawa mutabani w'Eremiya Nsubuga eyeebase mu lumuli nkoowola omusambwa Kiberu ogwo ogugamba nti kibe ne kiba nkoowola jjajja Kawumpuli Ebuyego gwe sseru lya Mayenje kubo lya Mulimba likala Manju bisagazi bikwakwaya nfungo za byayi bitulituli kyayi kyakulujja tikibula kye kisiba kamuli kansaze nga gwo kakonyeeko muti gwa Nsumaaki gufumita enkulu n'ento muzzukulu wa Mugezi awubwa amatuti gawulira vumbe muzzukulu wa Mpisa etuubye bwetuuba eri abaana baayo Ayi Kyetonde Katonda ku lw'emisambo egyo nga mpita musajja omukulu Kaasa Mitala mulyanga muzigo Mukoota Kiwagu balironda nga mwenna mbakoowodde nze muzzukulu wammwe Jjumba Lubowa Aligaweesa nze Ssaabakabona w'enzikiriza eno nsaba ku lw'abaana abawala abafukamidde wano nsaba ku lw'abaana abalenzi abali wano nsaba ku lw'abakyala abakulu abali wano nsaba ku lw'abajjajja b'abaana abali mu nsi bakabona bannabbona nsabye ku lw'olukiiko lwa High Council olukulembera enzikiriza eno n'ebitongole byonna mu madisitulikiti ag'enjawulo Ssaalongo nsabye omutukuvu Sewamala osse ekisonyiwo kubanga ebbanga ddene nga tusekererwa tuduulirwa tukonjerwa twali situkumanyanga naye katwakutegeera ti yeggwe Katonda w'abajjajja baffe emisange gyonna gitukuumenga tuleme nate okubonaabona nga bamulekwa kkiriza nga tukuteerako akabaani Ayi Kyetonde Katonda buli muntu yenna ekigambo kye soogeddeeko omusumulule tunuulira mu buyinike naye tunuulira nnyo mu nsawo zaabwe n'emirembe mu nsi eno agulumizibwenga atenderezebwenga aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo Saaba Katonda w'abajjajja abawa omukisa mu kusinza kwa leero jjajja asumulule katusseeko akabaani